You get knowledge. Funa okutegeera, okumanya. Okumanya kuno kugenda kuyamba mu ngeri ssatu. Okola decision ennungi, okola okusalawo okulungi, okusinziira ku kumanya. Kikyomanyi kino kyemmanyi, bw'obanga kyomanyi, salawo bw'oti. Era nga bw'oba osala ekkubo, osooka n'otunula eri n'otunula n'eno, n'olyoka ogamba nti tugende, n'osalawo. Kitegeeza osazeewo, omaze tunula eri n'eno, n'osalawo. Bebintu bisatu. Ate nga jjukira n'agamba nti ennamba ziri ssatu ezitambuza ensi eno mwana wattu. Ye 3, 6 ne 9. Nga bikola bitya? 9 means power. N'ebiddala ebiddirira. Eyeetaaza obimanya komenti nga mbikunnyonnyole. That's why nkugambye nti n'obulamu okumanya, okusalawo n'okutegeera. Bw'oba osala ekkubo, otunula eri n'otunula n'eno, ekyokusatu kusalawo n'ogamba nti kanyende. Kitegeeza osazeewo. So, mukumanya kwo, osobola okufunamu ssente. Nga nange bwe nfuna mukumanya kwange. Nawe mukumanya kw'ofunye, osobola okufunamu ssente. Era mu kino osobola okuwa ekyokulabirako. Nti nina baganda bange ne mikwano gyange balinga musanvu. Nti ku YouTube abamu baweza dda essaawa 15. Panao nze sinabaziweza ne mikwano gyange abamu bafunye mu kumanya kwabwe. Nti bawezezza subscribers 10 n'essaawa 15. Kitegeeza agenda funa sente ku online. Ng'ate afuna dollars olowooze nti yagenda mu ssaawa. Ebyo oli kubi by'omwana wa maama. Funa smartphone yo kwata video. Kwogereramu kwogereza oteeke ku YouTube. That's why decision, okumanya n'okusalawo. So, bwe ndaba wakakodyo konna k'osobola okukozesa n'ofunamu kasente. Nali yagadde okakozese. That's why nzija ne nkakugamba. Okumanya kwange. Njagala nnyo nkugabane naawe. Ate naawe okugabane ne munno. Sharinga video. Okimanyi nti nno, bwe nteekayo video eno, ngiteesaayo data. Kati naawe okulaba olabisa data. Nja sharinga video ne munnaasobole okutegeera amanyi. Okumanya kw'empisa ku channel yange eno. Ebyange mpisa mu video. Era eno weenaagaana mulinde endala. So, ndowooza mwawulidde nti mwawuliddeko nti linki yetambula, waliwo linki yetambula, bagitambuza nnyo ku WhatsApp mu Centenary Bank ekubuuza ebibuuzo, ofune ssente, bakulimba. Bagenda kubba. Ky'oba omanya nti bo, kasaba kimanya nti layini eyo gy'okozesa, wagiteekayoko mu banka. Bofunireko message nti sent was depositings. Bwoba katambuza butambuza video link yeyo. Kati bwoba wateekayo layini eyo gy'olina mu ssimu, olyoko ogira eri ebooti oteeke mu ki? Olyoko ojje oteeke mu banka nti message ejje ku layini yo. Manya gwe oba wakoonye mu link yeyo, wawedde dda. Era ekyokkola kyangu nnyo, nyiga #002# obikansolinge buli ssaawa onyigamu. Kubanga olwedde mwabinyizeemu dda. Ate ka nkulage ekyokulabirako okumanya nti bagenda kubba. Gwe linka eyo bw'ogikoonamu e-driving egendawo. So, that's why nkyewuunyisa essaawa zino. Nkyewuunyisa n'abandera okubeera nti kuba byenkola si byenfaanana. Byenkola tebinfaanana. Okumanya. Bw'oba mugezi n'otagabana ne banno magezi, gagenda kuba masiru. That's why okumanya kwange kusanyusa bangi. So, sikiwagira
kushia linga linki jyotamanyi kubu kakafu. Okuja konyo, kalubele weruba luyimba, oba video, ebisigadde bigabana neto siyeto shia linga linki. Kwa tigwe webu zemu boba funida woku wezo, senti.